قصير فكأنما وتر ماله وأهله وبالي وانغو مونتو أفيري دوا إمالي يوناني زكيرينا نفاميلي يوناني كواو فكسابولو Allah kuandika konga imiride chilo chonna. Gwali wano muganda wangampuliriza. Obobulungi to isobola bufuna kujja kongo jombide sola ya subuhi. Mbaka sallallahu alaihi wasallam anatu gamba. Singobo sadde solatu subuhi mujamaa. Allah baku tadde mubukumi bwe. Olunaku lwonna. Olunaku lulamba Allah akutadde muki Nabi atugamba sallallahu alayhi wa sallam man salla subha fahuwa fi dhimmatillah omuntu asadde salati subhi mu jamaa abayingidde mu bukuumi bwa Allah abali mukulabirirwa kwa Allah Nabi natugamba sallallahu alayhi wa sallam musiraamu teweta ntalanga muntu asadde subhi mu jamaa Boboli wa kulumba. Tolumba nga muntu asadde subi muchi. Kubange nkomeri ya hadithi gama ntibona lumba gano muntu asadde jamaa. Allah wa kusula nga tobanga kukonenya. Musimu no msajja achasi nzo buzibu bamu itahajaji bunu Yusuf al-Thaqaf. Yali wa mutawana. Neba mlete romu kubasiramu. Nagambo ye mumujeke nsingu. Umusilamu naganti ya hajjaj. Sallaitu subha fi jamaa. Sagala wera bide. Nasadde subu imuchi. Hajjaji. Nagambo umusajja mumuleke. Wabaya sadde subu imu jamaa. Mumuleka agende. Ule soenge yosaba Allah subhanahu wa ta'ala. Atukasene faida jatunulit. Waba wachibuza shimu. Insha Allah wabibili tuwanukulebi. نعم بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ يتبوزو كنو تقوى معقيدة شيخ أغامي تغينا بوزا يتبوزو كم إن شاء الله إبسيقاد والياري وتكانيزا بإذن الرحمن شيخ يتبوزو سيقامانتي ومشركو نغاماني كدوا نوبو شركو بوي أكريزيوا أقوى الزكاة Era, haba kunganya bajimujako. Barakallahu fiik. Echisoka chiyabyo na waganda wangabatu dewan. Habami na bachala. Echigambo chino mchuhuli ilize bulunji. Wallahi. Teka kutanda anga. Nogenda maso ga Allah. Nga kujimu kumikukujo situde. Mulimu omugugu gwa shiriki.
teka kutandanga Allah na kujulula na kujamu bulamu obwensi nga mu bizibu byogenda okubanga omwanjulira mulimu omukugu gwaki la hawla wala quwwata illa billah kubanga mu nsi muno teri muntu Allah kwe yakyawa tegerekeka nga muki nga tudda ku kibuuzo kya muganda ffe kyabuuzizza zaka ejibwa ku musiraamu ejibwa kuki era ibada zonna ze tukola mu busiraamu akakwakuliza akasooka ku zo bagamba anyakuna muslima alina kuba muki kakati omuntu wabanga amenye ekisookera ddala mu ddiini ate alumba atya kiri ekisembayo soke yetereze munzikiriza ze muki munzikiriza ye wakati we nani ni Allah subhanahu wa ta'ala kubanga buli lwokola shiriki jonne mini mujisazibwamu wabanga Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nabbi we binabi gambani yamugamba nti la in ashirakta nikakutanda gwe Muhammad olaba woninga Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kika kutanda kwe Muhammad. Nogezako nonga taka kantu konna. La yahbatan na amalu. Jona ngeenda jisa za mwemiri mucho. Babanga nabi watu wafana na atenze na awe. Chitakere kika. Umulimu kwa mushiriku Allah takukiriza. Akiriza mulimu kwa musiramu. Tulimumu. Wabarakallahu fikum. Tu ino kubanga tutereza, enzikiriza, emirimu ejisigadde Allah ajikirize. Naam. Sheikh, tuba tugambe ekibuzo kimu naye mbutufu nange mu nsonyi beruno lugezigezi. Kubanda bididala ngono bwasigala mu mbeera eno. Kigamba bwe kiti. Kyekisembayo mikwano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Mbuza omukyala bwalekebwawo bawe kumala emyaka etaano. Zikirizibwa okufuna omwami omulala. Binongera bisi bako. Wa ibarakallahu fiki. Sawa Allah subhanahu wa ta'ala. Akubaraka mbulamu wa abuzize chibuze. Ansa jatukuwa. Katon nagenda kunonya mwami mulala. Katon nagenda kunonya bufumbo mulala. Amagezi jatukuwa. Tukirira bakule embezi bomu chitundu. Aba kutuwala mbo siramu. Oba iti demu insongeyo. Bonabo jiba iti demu. Chiba chitekeza anti. Bajia kumanyobu zivuliwa. Edaba suvulo kubanga babu nogiri tagala. Waliwo ebibuzo nga ansa tatuziwera kumpewu. Tegere kika. Nga chikuweta kisa kumanyobu. Chicha. Noli na ene tuuliriza chayo kete. Yetu wakati kuwa ansentufu. Nole songeyo, chibuzo chetaga kutuka wa imamu, insha Allah ta'ala, theni na shiriwa kachirinya wakulu. Barakallahu fiku. Wafiku mbarakallah, shekhe. Banange, shekhe tumwebaziza. Ukanye, tuwako zenda gano, shekhe ya sabi vibuzo bibiri, biisewo. Mukasera kano mkirize. Shekhe mafu aje, ayituitile mkade wafe. Tubenga tugenda kunsonga erese embeero okweraliikirira. Sheikh Mafusina dakika jengenda kwongerako kisabukirizo je obenga otuusa obuvunanyizibwa obwo tugenda ate programu eddako insha Allah. Dakika ntono nnyo bannaye tubenga ate tufundikira. Alhamdulillah. Ntwala omukisa guno basaba tuyine dakika ntono nnyo insha Allah taala. Mweze dache kaze wampade okuita muganda wafe, mkade wafe, menta wafe, ajabdu karimu kari sono. Yagala ntualu mkisagu na ukweba za abantu mwena. Abaze mudaru sueno. Sama Allah, najibabareko kudunia kunone kunko merero. Muntu wako ate kubo nge kubo liakute kunonya irimu, ne Allah mwangu ize kubo irimu tuwala mujana. Sheikh Mugendera, wanwaru waba wali munga abaze kumacha.
ba Sheikh Abdul Malik abo Sheikh Abdul Majid wabo kasajja bawalimu naye okuva ku macha batudde wano nga balinda bigambo bino mukirize ono bulwe musanga nchimwogerako kizigu nnyo okusanga omuwalimu afaanana byasomesa naye omusajja ono afaanana ebintu byasomesa musomesa mu birali Sheikh Abdul Karim Mugendera yomu kuba walimu abatono mu Uganda wano bono nyenso bijo sogoro mukwata wallahi ne kubula toli musanganga avuma muntu toli musanganga inolo talo walimu toli nenga buli muntu akinza ndi musomesa we amanyi seka muzamirwa somesa ne kasawo ono musomesa we seka Abdul Karim Mugendera sa buli bulo mukubire simu ngo mugude ko kumacha nunga seka mbadde nsaba seka najirawo saba Allah tuweyo abawalimu abafanana omusajja ono musajja muyivu asomera Pakistani nasomera e Madina asomeseze Nagalama asomeseza Ebuziga esawe nasomesa ebirali ebwayise naye musajja wampisa nnyo saba Allah amutukumire amutuweremu n'obulungi yazedda nengo ali mu moto kawa awuliriza naye Sheikh Abdul Karim Mugendera ono ebuzo ebisigadde bino ajja bibaddamu addamu ebuzo ku Radio Pal Adamu ibuzo ku Radio Palo, buli kawunga saa 12 ndo za paka saa 1. Buza Sheikh Abdul Karim Mugendera, babidde mbabiri ne Imam Cheyune, era se babamu ku bantu be wazze wano abazze okulaba. Ye Aji Zaidi oliwa. Aji Zaidi. Zabotole ku salamu. Owo kubiri yangambye sikulekayo. Ye injiniya oli akwagala nnyo. Amen. Koliwo mwetwaze yakulaba ku get together era bazze babiri nga we bali awo bakusebo bali kubeera muntu mwetwaze nnyo Allah akutukuze mukaseera kano mukirize mpite Ajabul Karim Kaliso ono director wa Salam TV banaye kweditere tuyinza okumuwa n'okwebaza TV eno buli lwetubeera live nze kwenkola naye bw'otuulako mu ofiisi ye abantu ne bajja nga baagala TV musawa ngemu asobola okusaba emmillioni 10 ate bwe kigenda ku NBS eddakiika 3 basobola okusaba sita kikasa eddakiika 5 basobola okusaba emmillioni 50 oba 10 naye okuva ku macha Salam TV erika okuva dhuhuri Salam TV erika sawo ate live naye nga Allah isiza kumanyiga mukuru ono Ajabul Karim Kaliso coach Abdallah sawa tuli kusalamu abamanyi timu ya KCCA oye coach wayo atera abadde ko coach wa Uganda Cranes coach Abdallah Mubiru ate yasambira ko Uganda Cranes nja kusaba kamwange Ajabul Karim Kaliso oje oberenga obako bugabo otusa kama fo mgenyi wote mukuru wetu ale Sheikh Mugawali aja kuweranga atuwa obako sembayo ne dua tuli emmere بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مكد وفى مكرو وطوار نتيم يونا باما شيخ وفى مكد وفى شيخ عبد الكريم نابولي مونتو يناس بودو كبير او mbadde wa kuogera ku nsonga zibadde nnya sigenda kuogera ko nnemu na yesooka ebadde ekwata kukola era Sheikh Shafiq bwe yankubira essimu nemuganda abantu be kasawo ngenda banyumiza China kyena badde njagala obategeeza ye mbadde ngenda okwogera tewali kye mwali muwuliddeko wadde okukirabako ekyo kigenze namba 2 mbadde wa kuogera ku nsonga kunka yagana zaffe siza abusiramu wabule zaffe kuleve yaffe yabadde namba 2 ebintu ebyo mbimanyi ze Mungu yansasira kuva mu 94 nenyingira mu nsonga z'abasiramu nga ntambulira wakati waba mufuti nzemba kwatira amajuba ne tugenda ne twetolola Afrika yonna nali nkulembeddeko ba mufa ba Afrika mbimanyi sibye mbadde ngendo okwogera kuleve yaffe nasemba yokujja wano myaka nga 14 Sheikh Shafiq nga nchamu training oyo mutabani wange
nande ta ku masjideno ngeri ku leveno rwachi teyigenda mu maso ekyo nkitadde number 3 enkoragana si nkoragana enehwe ya mu families zaffe ekyo buli omwachi manyi nina ango jemba dengendo kuchogera then ekisemba yo enkwata yobudde enkwata yobudde abantu beka sawo mutukute offside ate Allah basasire nsaba Sheikh Shafiq ategekeyo again ekintu kifana ko bwe kiti osanga kubanga ba Sheikh baffe betuyita okusomesa bamanyo okujja sawa nyane baturanga bokusomesa tebana bakujja eje tutambula yonno kuva mu Arua mpake Kasese abantu batandika okujja sawa musanvu munana kati kyo mwakedde wano nenga ba sheikh abasomesa sheikh abaraba ko tabaraba ngapamanye enkola ya mwe abeka sawo ba masheikh mbaswaziza tuvura ba sheikh kusawe kolachi esemba yo mukadde wa finafu no buzibu botarabanga nenga babade bayina elimu kuri ajawa no dachike birizamu wa ngo yagara male sawa chi mpuri de naku professor wa fe ngamugamba nemugamba nti lanza sija kwogera mulekayo gere obatutuka maripi banga mumanyi yabasajja bano beto waze tusaba Allah batukumire zezo nsonga nyasi na jengendo kwogera ko akasemba yo akasemba yo mwagale wamwe ate yenkola ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kane family yo genda nzo mwano yonga yakamala okusoma nga akyasoma Shafiq na mukwatanga ali mu class erabo nagenda ku graduation ye tata ne mama wafabadde ku kitanda n'abatuuza n'atandika okunkubira simu n'agasijja kuyingira kujja kongoze yamugamba sheikh yingira mu graduating enzijja n'ayimirira ku gate nga tata yamuyingiza tatutte nagamba sijja kuyingira kujja ngo mazo kujja sike ekikulu sike njagala ne tujja bashi habdo bedi ba chairman ba board ba tutetta ensi yonna yateretetta ne ndio kanyingira ne mutabani wange ne tata wafenga yatutetta emizira ne jikola ki ne jivuga of course olokuwa mpereza bano nyo batera kuntu zeri mu ngato bwentu kabansembe zaawo okuvira dara ku Sheikh Abdul Abed na buli muntu wa kitiwa yenna ngabuza kubanga bwe yajja ngayambadde bali abagenda graduating na age yingira tenti yabo ne babuza agenda graduating galero nti wano ngate tusomesa masters omwana otamaranga Madina that's the level of Sheikh Shafiq na ye mu process eyo chemba denjagaro bajirayo nemugamba Shafiq nti wali omuntu asindise swadaka ye kuva mu America nonye ekifo kye tugenda mu nga tugende kasawo naye nga simanyi tije bamuzaala nga sinange sinamutegeera bulungi ne tujja ne tutambula mu kasawo muno mujjukira enkuba yali etonya nnyo wallahu mwana oyo abaagala era sawa zaali bweziti n'agamba bwe twatumala okugaba basembe tujje tubaweerewa kwe kujja n'embeera oku masjidi kwe kulaba omuzikiti omulungi bwe gutwe muzimbye gwe nsuubira by that time era bwe nakulaba n'emugamba muzikiti gwa kubiri mu Uganda wayinza okuba nga waliwo emizikiti egizze nga gibayiseeko you never know naye namugamba this is the second masjid kubanga nze nazimba masjidi Gaddafi ebiwandiiko mugende mbinoonye signature zange kweziri ngutegeera bulungi n'emizikiti ntambudde Uganda naye wayinza okuba nga waliwo emizikiti egizze masjidi mbogo oba ki naye twetegereze nandeetawo saa bweziti ne tugabagaba obuswiti ne tuddayo e Kampala naye bw'otunuulira omulimu guno neeba ne Sheikh Shafiq gw'akulembeddemu n'emikwano gye abamuwerekeddeko nkakasa ono omwana ayagala waabwe kyakulabirako kinene waliwo abantu b'otunuulira mu simple ne bakugamba nti oyo kochi wa Crane n'okitwalawo simple it's not simple nze bwe yangamba nti KCCA bagenda kusamba kochi wa Fejari ali mu kisaawe
Shafiki yanyi ingize nambole. Nasanga bidunga biyachu kata. Nenti omuga ambasiswara. Nze mumutwe ngamanyi express vira ne KCC. Si KCC e. Banga nasemba yoku ingira mchisao mu 87. Ena chivubo. Finals za KCC ene express. Nenga ngeze kuraba mubiroyo. Nga yantwara mchisao. Na ina ajia. Agobereshe Shafiki. Aba saji abatudao basirise. Oyo musajja omupoliisi obeda gubabaraga is not a simple man. Bamugoberera. Bajje wa Shafiki. Laira engineer bamwogeddeko. Akulira NEMA mu Uganda yonna. Abali mu ntobazi. Bemubanga nete muzimba mu ntobazi. Okubira bukubizi Shafiki. Amazi gakuyita mbuyisi. Nete bakujjayo bubina kiboko. Abo bunawe bali batuddo. Very important engineers. Bali omwo batudde. Naye n'abagamba baleeta wano. Yensonga yojenja kate. Then lastly, omwana wa mwena agama antibiyo mukolete. Na haba tera wakampu ne, jimura wa makamu, yu makamu ya She Shafiki. Aolide, okuagara kwa haba agate mwaba gaga habali wano. Nja kuuli labu vi, okuraba antio isi mchivina chiranga, to isi mchivina changecho, chamu tabani wangi. Na chitate ucha mwe, mumu supporting na ye, kubanga She Shafiki itaja kuva wano, baatandika okuteeka wa maduuka mujja munoonya nga temukyamulaba naffe tetujja kiwagira holiday he will not rumu yajjako nangamba yansanga mu office naga tugenda kufa bwavu ti wanafunya omugaga agenda kutuwa company omanyi buli mwezi tujja kufuna nga milioni ya 5 nga how a week ndoza per week nemuga kisoboka kitya ne tudduka na antwale wo omugaga naga natukolera office naga atuwadde Western yonna nakora office sebo sheikh omusajja nateeka mu bune furniture nengina ne Shafiki atuterawe moto kasitanga mu jituramu natukolera office Western region yonna najituwa nagambe ajja kukoranga bitundu bilala atende sente zigendo okola zize fe tufuna bufunye magoba ne tuleka nga tutadde mu musajja mu office ne tukomawo wallahi tata wafatudda Shafiki teyada mu office kumbuze office ya feyembara leliyetia. Nange saa mubuza. Jebyakoma tetuddanga yote tumanyi bifeyo. Why? Oluvannyuma nnyo nekinzi kya nenga singa Shafiki twadda mu ebyo. Osanga ebintu bino tebiriwo. Tandika kudda mu kusubula. Ne wakwana fesente tukola ki? So baba ataddewo makamu empaje yokutaano tugende nayo mu maaso. So let's support him. Tulabe nti naffe. Atebenkera bulungi atambuze emirimu gye tusobola okugenda mu maaso. Z'ensonga zange ezo zinategese sizoogedde kubadde kubeebaza mwebale nnyo abantu b'e Kasawo basheekhe baffe mubawadde lesson bagenda okurivisitinga tugenda kuddamu tukwatagane ne Shafiki abadde amenyeka yeka ttiimu ye muwe ssente tuddaawo beebazimuwaabo batuddaawo.